Akawungezi kegulo mkulembezi yugwanga yuri kaguta Museveni yalangiridde omugalo ku district omuli yeka sanda ni Mubende. Nga zino zezasibu kama obulwadde bw'Ebola gibuvuddeko. Nga kino yakikoze okusobola okukendeeza okusasaana kw'ekirwadde kino mu bitundu by'eggwanga ebirala. Out of Mubende prohibited. Togezanga kufuruma okuva mu district ye Mubende oba okuyingira. If you are in Mubende, stay there now. Don't move. Olwaleero twogeddeko n'omukulembeze wa LCO 5 mu disitulikiti ye Kassanda n'ategeeza nga bwe bataabaddewo kwebuuza kumala ku bakulembeze b'ebitundu nga tewannateekebwawo muggalo. Twetaaga nandisabye Pulezidenti omulimu gw'akola mulungi and we appreciate. Naye andinvolvinze nnyo ba local leaders nga nandaba kuteekawo okwakkuliza obufaanagana nga buno. Task force ya disitulikiti ebanga weeringa ya buvunaanyizibwa chairman wa disitulikiti kwatuula ekulu RDC ne ba stakeholders abali. Ne tuplaninga bulungi tewali kitupapya. Twali kitupapya obulwadde buno bumaze wano omwezi gumpi mulamba. Ekirala ate tebuzize mulundi gusooka era bwatulumbako kitegeeza ekyokukola tukimanyi. Ba local leaders bandibadde involved ne tumanje teko kola obulungi. Kasirye Zimulagamba nti okusiba entambula ey'olukale kyakosezza nnyo amasomero kwosa n'ebyobulamu byennyini lwa nsonga abasawo n'abasomesa bangi tebalina ntambula nga babadde bakozesa ntambula ya lukale. Againa staff quarters. Staff quarters ntegeze nyumba abasomesa mabasura nga basomesa siri ya government siri ya private akati amasomero galisenga gasomesa ate omusomesa atambula kilomita 5 okutuka kusomero nga akosa pikipiki ate iyo jigaddewo olu kiki kyotadde kubati basurawo basura distance okutuka ku masomero ekyo ekyentambula era kyazzeemu nekikosa. N'omusawo ate agenda okukwata ku Ebola, omusawo president gwe yagambye nti omuntu waafa ne baba afudde ekirwadde kirala, tusooke tumukebere nga tetunnaba kuziika. Responsibility eyo y'abasawo. Nnyina abasawo abagenda mu 7 okwetoolola district. Naye era batono abalina staff quarters bwabeera gye bali tebawera yadde 10% ku buli 10 ava mu kayumba ke Samoya. Zimulalaze okwennyamira nti ate ekyewuunyisa poliisi esibye eri ku mulimu gw'okukwata bidduka mu bitundu ebyo. Okutambulayo kilomita 10 ogenda ku nnimiro alina okuteeka mukyala we ku piki oluusi n'omwana ne bavuga ne bagenda. Ne Mubende efaanagana ng'eno yandibadde tavuga mukyala na mwana naye at least yagende aleete mbere abantu gye banaalya. Agala ekisibye mu disitulikiti olwaleero yo poliisi yafunye omulimu. Eyodde buli piki zonna ziri ku mapoliisi. N'omuntu agenda okunona emmere tojagendayo omukulu tewamulidde bw'agamba nti pikipiki zitera okutambula. Ono awakanyiza n'ebigambibwa nti abatuuze b'e Kassanda ne Mubende be baviirako okubalukawo kw'ekirwadde ky'Ebola. Ebyaleeta Ebola okumugye e Sudan okumuleeta wano okusinziira ku nze political head wa district eno it's a lie manyi nti abaleeta Ebola wano be ba batambula okuva mu mawanga amalala okujja okusima wano gold. Omukulembeze wa district yagamba n'omuwendo gw'abantu abali mirombe bya Zaabu gususa obungi ate nga bava mu mawanga ag'enjawulo nga be bamu kubaviiriddeko okubalukawo kw'ekirwadde ky'Ebola. Kozi y'Ebola eva singa otunuulira Kassanda erina ebirombe bya Gold nene Mubende eri gye bayita ebutoloogo nayo gyebiri biyitirivu kati naku zino baali badduka e Kassanda nga bagenze ebutoloogo gye wava kesi y'Ebola yasooka butoloogo Birombe. Zimulaye mulugunya nti omuwendo gw'abantu tegukomye kukuleeta bulwadde wabula n'okumalawo eddagala mu kitundu kyabwe. Natuuka n'okutegeeza Prime Minister nti singa otuyamba ffe twafuna mukisa kuba na Gold twafuna kikolima ekiwedde emirimu mu Gold. Okusooka eddagala lyaffe lyonna erimba lwalilogee buguya limalibwawo bantu ba mu Birombe betajjamu yadde n'ekikumi. Wano wasabidde gavumenti okuvaayo eteeka envumbo ku birombe bya Zaabu nga bwe yakola gye buvuddeko nga kino kyakuyambako okutangira okusaasaana kw'endwadde eziringa zino. Abali eyo ne disitulikiti beetamanyi babeera mu mpuku buli kaseera. Oyi otunula mu mpuku ne bakugamba nti waliyo abantu 12 mu kifo kimu gavumenti eno nga bwe yatuyamba n'eggyayo abe mu kirombe ky'ekisiita na bano egye banoneyo kubanga era bwe yalangidde yagambye nti abalombe basigaleyo. Obuzibu bwonna buva mu birombe tuva mu bantu baffe ba bulijjo bamanyi ekyokukola.